Point number 2. Somesa abaana bo. Kukigambo kino ekinene kye bayita family. Ensi tekyamanyi bulungi kigambo family kitegeeza ki. Nakati bwe njogera nti ngenda kusomesa ku family, oli alowooza nti ogenda kusomesa biweeke ebyekizaala ggumba. Family ekigambo kyababulako. Oli agamba ndi ku family tobuuza aba ali ku gaweeke. Batuyise batusomese family omanya bagenze basomesa kugaana kuzaala. Naye njagala musomesa abaana ku family nti family ye musajja n'omukyala abazaala abaana. Oba mwagala oba timwagala, mu masomero abaana gye balaga ebibatomera tetubimanyi, bagenda basomesa family ez'ekifuula nnenge. Obutabo butambula amawanga galangirira kati gasomesa family zabikanga 8. Basomesa ey'omwami n'omukyala baga nti eyo nkadde eyavaako eyali ey'omwami n'omukyala. Ne basomesa eya taata ne maama ne jjajja omukyala ne jjajja musajja, ne balagaawo n'obwana ne baga nti neeyo nayo bwetyo nayo yaliwo nayo neevaawo. Kati awo ne bakuteerawo family endala, omuwala ng'ali n'omuwala mbwe eyo nayo family. Bye bisiyaga eby'abawala. Omulenzi ng'ali n'omulenzi ne bagamba eyo nayo family. Ne baleeta omulenzi n'omulenzi nga baadoptinze akaana ne baga nti eyo nayo family. Ne baleeta omuwala n'omuwala nga baadoptinze akaana n'obuuza ndiko ke muadoptinga mukaagaza ki? Ani oyo anaabazaaliramu abasiru? Eyo naye ne bagiyita family. Ne bakulaga family ez'ekifuula nnenge. Abazadde mbeegayiridde abaana mubabuulire, wadde eri banaababuulira naye ebya taata ne mami bibaako anointingi. Era obabuulira ddala nti bino byegamba by'ebyolubereberye. Katonda yatonda omusajja n'omukazi n'abagamba bagende bazaale baale. Obanga kisoboka essomo ligaziye, omwana mulage private parts ze, omubuulire bye zikola ne bye zikola ng'akuze, omulage n'awagenda mu toilet nawe ategere nti awo wa toilet. Mwana musomese, ensonyi muziteeke wali. Sitaani talina nsonyi mumumanyi. Agenda kudira omwana by'otaagala mugamba abimugambe ekifuula nnenge. Guno si gwe mulembe guli ogwaffe. Mulembe ogwaffe gwali muzibu nnyo. Ng'obuuza maama nti wanzaala otya, n'akuba omwasi n'ogwa wali. Naawe n'okkiriza nti yakwasimula bwasimuzi. Kati kigambo w'ennaku zino. Nze naweza emyaka egiwera nga manyi nti banjasimula. Twakulanga erinnyo ne tuliteekayo emmese n'etuwa ssente, kati mulimu tiles. Emmese zinaavaawa. Ne bwe zibanga eziriyo bano abaana bazaalibwa bagezi bazibu. Mubazaalira mu kompyuta. Omwana agira bw'ati agenda okumera erinnya erisooka ng'akimanyi nti eryo linnyo lye. Bw'omugamba nti leeta emmese ekuwa essente, kayinza n'okugamba nti gwe emmese kati. Buno obwana buyaaye buzibu. Naye bambi si buyaaye. Mububuulire amazima. Obulimba bwava wa sitaani. Sitaani ye kitaawo abalimba. Yokaana essula 8 olunyiri lwa 44. Luwandiike. Nsaba olusome ng'oluddiŋŋane. Olimbe ng'omwana ng'otegedde nti oweereza sitaani. John chapter 8 verse 44. Is it what I said? John chapter 8 verse 44. Yokaana 8:4. Setaani ye kitaawo abalimba. Mulekerawo okulimbanga abaana. Kubanga bamu n'abalimba mubaweeredde ddala omulimba agenda ayongereze ku bulimba bwammwe.
Nolwekyo mbegayiridde okweraliikira kwe tulimu si kwa nsonga. Bayibuli egamba tetwaweebwa omwoyo ogw'okutya. 2 Timothy chapter 1 verse 7. We are not given the spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind. You have the power on your child to inform him, to inform her, so that she cannot be deformed. She can't be deformed, your child, boy or girl. Era mubulirire wabere proud okubeera boy. Mubulirire wabere proud okubeera girl. Yogera ku family. Point number 2. Yogera ku family extensively. Ensonyi tuziveeko obanga tunaalamya abaana. Yogera ku family extensively. Era omubulire n'ebizira. Abaana bangi babadde abused by their uncles. Nebaza mukamu lwa Susan Makula ne church girl. Mu kampu ya church girl balina akayimba ke babayigiriza. Akayimba ako ke babayigiriza kali kabalaga biki ebiri private, biki anko byatakwatako. Abaana babadde abused kubanga watyo okwogera. Ate nga n'abamu omwana bakuga nti anko yakoze bw'ati, tugenda kuswaza ekika. Muswaza kika ki ng'omwana afiirwa obulamu n'omwoyo? Family mujogereko extensively. Abaana baffe bamanye nti family ekolebwa musajja na mukazi. That is godly. Mubalage nti family ebaamu baganda bo, ebaamu bannyoko, erinayo abaana ba kitaawo, as in extended families. Anku naye alina mukyala we n'abaana. Mubawe okwagalana. Abaana baagalane. Namwe mwennyini abaana mubaweraavu. Abaana bakimanye nti mubaagala. Ebimu ku byama by'abasiyazi kufuna muntu ne bamwagala okwagala okw'ekicupuli. N'alowooza nti ali accepted. Bataata mukendeeza obukambwe. Bamaama mukendeeza obukambwe. Omwana yandikubuulidde nti bamusiyaga naye ate oli mukambwe. Olaba wamugaana bino ebya bulijjo naye akugamba ebyekifuula nnenge. Kyava afaafaagana nakyo. Mwana abeere mukwano gwo. Mubuulire ebikwatagana ne private parties ze. Mubuulire dangers za boyfriend at that stage. Mubuulire dangers za girlfriend at that stage. Deka katunulira kukatuga kwe ndi gwe watandika dde abasajja kaana gwe n'ogwa mu bulago. Toka gwa mu bulago. These are young children who need guidance. Manyizo omwana omuto. Engero 2.6. Manyizo omwana omuto mukuberi mugwanira okutambuliramu. Ate togamba nti nabimugamba ku ttaamu eri. Manyiiza continuously. Togamba nti wabimala ku ttaamu eri. Buli lwakomawo abalina byayongedde okumanyira eyo. Byamanyidde eyo biwe. Omwongere ebinaamuyamba. Mbakakasa abaana baffe tebagenda kwonooneka. Abaana baffe tebagenda kuzikirira. Temutiitira nga abaana bafa. Point number 3 eya family nja kuwongera njigazi olulala n'ekyemanyi oyina kyotegedde. Point number 3 obanzireyo katono ku ya family. Bw'oba oli single parent, omwana tomukyaya opposite sex. Manya ebizibu ebyakubaako bikaabirirenga Katonda. Nereka kutula ne bawala bongo baga nti abasajja bisiraani. Ebimu kubi promoting ebisiyaga.
baana bawala kukulanga bamaama baabwe babagamba nti abasajja shaitwani. Kati omwana n'agamba nti ate oba ne maama yagamba. Kati bw'afuna muwala munalooza afunye malayika, okufuna omusajja kwe kufuna shaitwani.